Bagamba nti omukyala nita amongi awotudde obutuuzi omuntu alina okubira mweta taibwa era ne nkugamba nti esala bagenda kukujja onakigamba gwekyogedde nakigamba dda nnyo ne nkugamba weetaba mu kujjawo jakoboolanya ne nkugamba taibwa yalina okubeera sipiika n'omumyuka alina okubeera munyarwanda ezo vidiyo muzijjukira gye ziri kati gwe okuvaayo yapinge nga mumaze okuyisa social media law nga mwatadde platform mukyusa diversion ne muteekawo simanyi za nyegenyege festival Nembubuza abantu within a minute mutula ne mutesa within a day ne muisa social media law oba bill kadeniza mu 7 kusaini nga to protect and to protest against the media act na ye kino kibagamba nyereko Muhammad buli chokola chikole ngo chimanyi nti ensi wetambula bweti chokola wano chigenda kudira gwo mukubasajja banabya bufuzi abasinga date omunji Gwomu kuba nabya bufuzi abasinga okwasama. Omanyino okuwemula manyino okuvuma. Tuna n'obujulizi ng'otulugunya abantu. Video n'ekifaananyi twabiraga. Kati gana amateeka g'okwata gegagenda okukwata gwe kennyini ng'ensi etuuse bweti gegenda okukwata. Ffe ne tufaayo ku biki bye mugenda okuyisa. Naye tukimanyi nti mwagala controlling a media the extent no one can come, can come out and give the proper information to the public kubanga mwakwata media ekampala namugiteekako namugiteekako kuki kubina ebintu all right wano waliwo omukyala eyita presidential advisor muwala wa minister wa w'ebyokwerinda Vincent bamulanga kisempijja gwe bayita Justin Nammere the president presidential advisor Mutegedde lwa tenga namazo unafinya information jo ngezo kera ku BBC telefine nga bamuwana nti presidential advisor ali mu America yagenze sinkana bana Uganda na kunyumia nenga atenze nafunya information yesterday nti uno naye mbira isinunji kati ndebuza Uganda zabu information ino kaji bawo omuchalo ono chechemu ku bibinja ebyagenda mu America on mission naye yagenda tayina de 10 ekikuba era badaina amakaji asula nga abadodo za wiki singa nya 5 ne byatu so kubanti ayino sasura bills ayino sasura rent ngata sobola kusasura kusasura bintu bino information yina funya ba mukasuke wero ba mukasebwe lokati buke BBS bevude yo kuandika anti ali mu America agenzo kisigala banda Uganda kuogera ko nabo ali ku mitongo lya president advisor atenga zina funya information mwe muandika bila kati mukuru Mchali Justin Nambiro ni mwala wa mwumanyiri ya kula kutivu bichi. Yadusa limu Amerika. Tia genze msumi president. Yaduse kono membi. Basikari njela baga. 70% ba celebrities uwa naba dusi wali Canada wa Amerika. 70%. Ba news anchors. Ba celebu wa bayimbi. Aba kadena aba pia. Naba tuwa mwali mainti ba amani. Uwa naba limu Amerika na Canada. Kadimu ya chite gilanti nsingi. Na yonu BBS ya CBS ya wani sembu wali mu Amerika. Sima ya genze kumye mte, no, ono ya duka ngevye mfuna ya mwuri mubi. Na hivyo watu seri, ono kumati bama njina kusoko oranja, tebaga la kola, ya mwuri sivi inga, ya mwagambi mama, biti ya mwaka suki ndebo ya mwaka fuluma, wana situ wajia kule dangalo. Tusasura mazi, tusasura bizu, tusasura nere, tinga tazi na mwaka suki ndebo ya mwaka suki ndebo ya wala, baji ya funye. Njagade bawa information, kusitila kutuni ya jiyanka, deka, tiyo BBS, ya wani isi, chila vika, evadeka valinga kastore, kano kabika, Ebadde kabalinga ka story kano kemba wakati sawa zino no Justin Nammere mulawa wa visit babulanga kisempija. Ebadde kabalinga ka story kano bwali mu America. Ebifale babira zenga bwali bulungi nnyo. Naye nga embera jali mu America sino nji kubanga mu America si ye jjajjawo. Nabagaba America jola baku film si ya America eri ku ground. If you want to prove this funa visa ogere mu America, oja tegera what is the real America is. The America you see in movies not the real America you see on ground. If you want to prove going in America right now, you prove America siya wa mitima binafu, siya wa nafu. Ya basaja na bakaza wa kuru, haba soro kora, haba wayo nga bo, haba inalo. Bobo inakatima akakulinga jajanzi, toto sababu visa ya Amerika. Nkidamu. Bobo inakatima akanafu. Nga toto soro kora. Oyaga laba kore lele. Togenda mu Amerika, toto sababu visa ya Amerika. Amerika tokoe basaja wa kazi wa kuru, bakozi. Tegende ba mitima binafu, mwishi tegende buru onji nyo. Ngoli muna Uganda, yonajoli. Nge nse kule mire dewaka.
oyagala kufuluma genda bulaya gano gago genda ngo okimanyi ebulaya gyolaga nobeliyo sengawo kojawo mukuluwo mutowo galofrendiwo owani bofuna visa nogende ebulaya chetuita aboluganda bakona emikwano chikoma kujja ku kisaawe nena ku satu obenna ku musanvu bwezigwako oyino kole bintu bino wamanga oyino tandika okunonya omulimu okole kubanga oyino sasula bills ayakuli sibi za solo kugumikiriza mu nako sa no naba amazi no ye mere no kosa internet no kosa ebinabiro no sale bya ino kula choyagala no tambula but after 7 days in your life oyino kunonya sete za bill eza rent eza transport and in the near future oyino kubera independent within 2 to 3 months okubanga oyino kwetongolanga gwe before you wake up with your anger and you are going to be desperate. You may be desperate. It's fire. Bwango limuna frugo yanyi. Togeza no kwata sele mwistaka mwiza ngata sumula kora. Aboruganda wakona abimikuwa na wako yambi nye nako mosambu. Ngako sasuli la bills na masanyaraze. Otherwise, vizigu wake grace period, you have to face the real world. Temuda mukuti sima nyenda na yusenge asenga wa agenda kugoba agenda kugoba mutebe joba dosula mu sofa akufulumirwe ruwali mukazi yali mukazi wa garu agenda kufunye ogenda okole ate mu winter boya kama chibaita winter genda mu fridge ya kitoya ndenyo kuba fridge yona genda mu deep freezer wa gumu ojigule boto tekeyo moto okutekeyo yembere bere after 7 months Monday to Friday mwezi ku mwezi paka miaka miezi mosanvu jibaita winter osasula gas, osasula masanyaraze, osasula mazi, osasula rent, osasula transport yonoku liye mmele. Emele yebula ya tugula angule, ale tubarambale. Katinjala kubulia. Nebo bango gena kufumbila muzungu. O muzungu, emele ajigula maiba ajiguli debana be. Bole to mugenye waka, you have to pay for that. Mugenya ino mugulie mmele guyamulese kubiru yososi. Ntibuli mbwe gena kujange liyaku. Chofuna nti o muzungu wafuka independent. Kaya kumanya senga o mama o kujia o simanya ni busimbi bali Afrika basindi kila sente no. Bate kwa chusimu zono kube pum amanyi gwe. Nabanare. Muganda ataku sindi kila senega ya wasu wa muzungu ya wasu wa mkazi munda Uganda. Wa mtuji nangali mu Amerika. Wali mbulayo na. Temunga tasura basindi kila sente no. Waliwe mbera. Iba teke iba tuwa ino kuwela. Ni wabironga waliwe bati. Ala inga kana ke. So siguri mbu zeze. Zengira tula wali atikati. Ekampala solo sura mutebe ya Muganda, solo sura mu kisenge solo kufukusura ku boze kufota. Ebulaya tepiri ijo.